Akakiiko akavunaanyizibwa akola ku misango egy'okusosolebwa mu bantu enkya ya leero kawulidde omusomo gwa sibwa y'abasiraamu nga no bakulemeddwamu ssentebe mu Paalamenti Alhaji Latif Ssebaggala omubaka wa Kawempe North. Mu kakiiko kano akatuula ebugolobi Ssebaggala yatwalayo okwemulugunya kwe ng'agamba nti abasiraamu mu ggwanga lino basosolebwa nnyo nga n'ebifo ebisava mu ggwanga biweebwa abantu ab'enzikiriza endala nabo abasiraamu ne balekebwa emabega. Okwemulugunya kwaffe twateekawo emyaka ebiri emabega nga tusaba engeri abasiraamu gye basosolwa mu mirimu egy'enjawulo. Ayongerako nti abasiraamu balina obuyigirize obumala obusobola okuweereza eggwanga lyabwe naye nga balekeddwa nnyo ebbali. Nti abasiraamu baavaayo eri gye baabalowoolezanga nti abasiraamu tebaasoma, tebabalyako ebintu lwakuba tebaasoma. Naye kaakati olwaleero omuntu agaana bugaanyi na mululu na futwa na fitina okumma omusiraamu omulimu gwonna kubanga ebisaanyizo byonna babirina. Ono agidde omubaka w'abaliko obule mu Hudukatulamo ayongeddeku nti bonga abasiraamu bannayuganda ng'ate no mu mbeera y'obufuzi byonna mwe bali. Bonna bannayuganda basaana batunulwemu mu bwenka kyeka tusobole okutambulira wamu ng'eggwanga okubagana keeni y'eggwanga. Ssentebe w'akakiiko kano Sylivia Ntamyomwebwa ayongezzayo okusala omusango guno n'agamba nti Hajji Latif Ssebaggala alina okuleeta obujulizi obumala. Abeemulugunya bano bakyalina information endala gye balina okutuwa nga komisyon. Balina okutuwa ebintu eby'enjawulo tubiteeke mu fayiro eno. Abasiraamu abaasoma bali bameka abasobola okuba nti bali qualified ku bifo ebyo bye beemulugunyiza nti tebabawadde. Ono era abikudde ekyama nti balina emisango egisukka mu bibiri egirina okuwulirizibwa. Kati emisango egyo ebiri ataano mu munaana ffe tulina okutunuulira nti emisango gino we gijja ffe aba Equal Opportunities Commission ffe tulina okugikolako kubanga ffe tutunuulira ebintu ebimu specifically tutunuulira marginalization na discrimination. Agasseeko nti bonga akakiiko bakola ku bantu abasosolebwa singa kizuulibwa nti kituufu nga bawandiikira pulezidenti. Peace Navuga yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.